Obudde bugenze okuvaako eddiba ng'okubala obululu kukyagenda mu maaso e Nakawa awagattibwa ebyavudde mu Kampala yonna ku mutendera gwa divisions. Katembe Elk 00, Musoke Emmanuel 00, Ssebagala Ssengendo 31. Mmeeya w'e Kawempe aliko kati era nga yakwatidde ekibiina ki nup bendera ku kifo kye kimu Emmanuel Sserunjogi obwedda g'akaaba gaakomba oluvannyuma lw'okukyusa ebyavudde mu bifo awalonderwa ng'awakanya ebisomebwa akakiiko k'ebyokulonda nti bye basoma si by'alina ku DR Forms. Kuno tekukyali kulonda wabula baagala ku appointinga bwa appointinzi bakulembeze ne tumalawo myaka nga tuli mu kampeyini twogera eri abantu batuwa obululu ne tubufuna ne tubukuuma ne tubutuusa wano bo ne badda ebbali ne baggyamu empapula entuufu ne bateekamu enkyamu. Ono agamba nti mu kiro ekyakeesezza olwaleero empapula entuufu zaasuuliddwa olwo ne baleeta enjingirire nga ziraga nti owa nrm ye yabadde awangudde mu bifo ebisinga obungi. Bino biibino mbironze eri mu mwala biraba ndowooza bibiri zino ze baataddemu obululu bw'e Kawempe obutuufu zino muno mwe baabutadde era siiru eno bw'ogitunuulira era ojja giraba bino byonna kati zino ze mpapula ezaffe entuufu ezabadde zino kazangola entuufu ziizino baazigyemu kakati zino bwe baba baazigyemu entuufu ziruwa? Ono obwedda akaaba ate yo mu weema y'e Makindye nga waliyo bye bawutula ng'eby'oku ttale oluvannyuma lw'okuwakanya ebyo ebibadde bisomebwa nayo nti byakyusiddwa. Akanyoolagano kasinze kubeera mu divizoni essatu okuli eya Kampala Central, Makindye ne Kawempe. Abamu ku babadde beemulugunya ku bibadde bisomebwa kubaddeko ne Joel Ssenyonyi ono ng'atuuse n'okulumba akulira akakiiko k'ebyokulonda mu Kampala Jennifer Kyobutungi okumulaga obutali bumativu bwabwe. Babbira candidate owa nrm naye nga n'owa nrm ye kennyini talina DR form eyiye kubanga kugamba nti katulage eyiyo nga tagirina kubanga ye yagamba nti akasita bagenda kunzibira. Returning officer yalina eyiye yokka yanjawulo eyawukana ku ba candidates abalala bye balina. Kino kiwalirizza Kyobutungi okugenda mu tent ezibaddemu okwemulugunya okulaba ekigenda mu maaso era nalagira DR forms ezibaddeko enkaayana zisazibwemu. Kindly raise up your hand. We shall put those forms aside. Then when we are done with the reading of all the other forms, we shall sort that issue out last. For now, I have forms from Zambia. My table is saying they are our forms because they are folded here, but I got them from the candidates. But they are still looking for the copies. Kyokka tubadde tukyali awo ate ne wabalukawo obutakkaanya mu weema ya Kampala Central ng'aba nrm balumiza RCC okukolagana n'aba nup. Lwaki akwata empapula za nup nazireta wano ali ku musaala gwa gavumenti? Tukooye abakozi pulezidenti ofiisi ne bawagira nup. Obwedda obutakkaanya buno bugenda mu maaso nga ye akulira akakiiko k'ebyokulonda alangirira bakansala ab'enjawulo abawangudde. Kubanga ebintu tebibadde byangu ate ne neebazza abatuuze ba Nakivubo Shauriyako wamu ne Nakasero 3 okunteekamu obwesige ne bannyongera akalulu era ne banteekamu obwesige okulaba nga mbakulembera. Nga zikunukkiriza okuwera ssaawa kkumi ez'olweggulo, Jennifer Kyobutungi akulira ebyokulonda mu Kampala alangiridde Salim Uhuru nga mmeeya wa Kampala ey'omu masekkati omulonde ng'awangudde n'obululu 32,769 n'addirirwa Moses Kataabu munna nup n'obululu 99. Ekisooka, nja kwebaza Katonda okuntuusa ku buwanguzi buno. Kyokubiri, nja kwebaza nnyo naddala bannakampala Central okuneesiga kisanja kyokubiri. Ekyokusatu, nja kwebaza Hajati Misa Kabanda ne ba mobilizers bonna ababadde ku ground nga banoonya akalulu nju ku nju ku nju. Era zino results zolaba, bw'ogenda olaba statistics ya president, ya Hajati Misa ne ba lord councillor, akalulu kano bampadde ya fitina. Wetuviiridde mu kifo kino ng'okugatta obululu kukyagenda mu maaso. Winnie Tesa Nakayinja, Agafeeyo ku Spark TV.